tosobola kuona batenga oyagala toyagala mukwano tosobola kuona batenga batenga will never disappoint mukwano gambotya tuingi down episode ya fe ya chinana njagala kugamba tu wote nao subscribing ku channel no consider subscribing right now mukona mchigambo subscribe to be next way ongera maso ne we series wa fe nga wetukola review nga wetususula nga wetukola reactions totia kutua comment yo wansawa mukwano njakubira nga kutumbira ko bobanga tade comment wansawa. So genda maso overenti olaga chichichi gwe cholabye kusaidia batenga batenga okubera anti mu butufu abantu bona abafunziza ate omukyalo no oba ino mukisa ajira mu time tinawe omwetaga nobula necho sobola kugama anti no oba no ajira mu last hour oba last moment oba awo mukade ko metagira mangole. She's always an organized woman. Always avera nechidako. She's always having plan B oyagala toyagala. Right now, already are informed about Philip and her breakup. Na girlfriends, amanyi Kate, amanyi ne nani ne Belinda tibaya ukana kati. So sawa zino, jukira nti Philip bijo ayagala okubera nti aranira Kate, agamba Kate bijo akolachi, amwecho chayagala, amudukirira, amwagala kukasente. Kati sawa zino bate ngate waingiride wa asanze Philip ngaina gapeyo yo kwagala ku fixinga girlfriend gwayagala bobanga ayagala girlfriend Kate bamusubiza kubira nti bamudiza bobanga ayagala Belinda bamusubiziza kati ye kiri eri je okukolerera oyo gwayagala abereti bamudiza naye onamufuna onamufuna obanede ono mukyala ateka mu budde bunji yeteka mu sente nyinji okubira nti aguse echo chayagala ate bobanga batenga akukute wati kati kiri eri gwe okubera nti okozesa obwongo bungi nyonyo okubera nti omusimatuka nayo omusimatuka otya nga mbagambe ajira mu time eyo nti oli mu depressed odi wetaga rescue kiberanga nga oba obubawona abantu osimatuse obakabenje nga mu butufu wetaga rescue sawa eyo kati sawa zino Philip msajja wati ayagala senti. See, I gotta send them somewhere. Ready. I think I'm gonna money is not everything, but everything needs money, and the money is the first evil of everything. Mukwano, bubanga okulembeza sente kufuna ekyo kyoyagala ojja kifuna bubanga okozesa sente omuntu wa sente asobola okutemula asobola okwonoonera obulamu asobola okusibya asobola okukola ekintu kyonna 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 kyayagala awali sente tonyumya. Awali sente tonyumya abantu ababi be bawasa abakyala abalungi because they have got their money okitegeera money is everything ba mikwano okitegeera naye nga batenga sawa zino ataiza Philip agezezaako abantu bona agezezaako Kasimu biganye agezezaako Samantha nga ye omuntu biganye bamuwadde sente omulidi gwa sente n'atunuulira n'agubala oba sente tumanyi oba yagutute batagenda kukola tetumanyi naye nga batenga ye bwati wali okukola ekintu kye gugambo tya kusaidia no Philip abere nti yeyongera maso okubera nti awaye ebyama bya bana ba muzeyi jemba oba akisirikire yefulugutenga ye kenyine naye Philip awonera wa manyuga gampisi tasobola kuona batenga you can never escape batenga nobo okolotya so mukwano kiri eri gwe kati okubera nti bobanga dala bakyala bandeka because I don't have my let me go and work for my money they will come back abavuka mukolese nti abakyala kudda bajja kubegombera eyo teri mukyala atayagala mwami aina sente omukyala ayagala biri kyasaba n'omwa n'o kibanga kiri cheap n'o kibanga kiri cheap no mulaga nti you can afford you can give it out ajja kukwagala okitegere n'obulamu bwe bonabona baberanga abaana abatunga olaba omwana omutunga akaba n'omwasi nagamba gendi omuguleeka switi nga omanyi omwana omuto wayagala switi omukyala wabeera n'omala omwe ekyo kyayagala pozi nda yaba yazali wanga mwezi kubwezi na henga vamikwana episode ya fair 8 wete wefana nye gugambo tia wansao mkwana na kugambo tino tumbina wandi kama simu comment nje kumbina nga kutumbina ko bubanga mbubutufu ori kutambla ni anta JSUG ate njagala kusima baba subscribe nze kuchaneno mkwana neyanza nyo neyanze gim pozi gwata nama kusubscribe nga why not consider subscribing ekintu tuwele tuchitwala mmaso kutumbina ko jazi na kutumbina ko dada mkwana weba lukekanya Yesu ziwa
zange sizi reviews bambi go to that channel go support her go subscribe she's a good girl bambi gena msubscribing ku Suzy Reviews 256 bambi kwano go and support ate sara mkwano kutumideko weba lenyo kekanya mkwano kekanya zawa agambi kekanya zawa na Saudi Arabia ojitegela beti weba kekanya mkwano mkulabi wano wane aniona aniona flower funny flower mkwano kutumideko agambi tino fetwetaga agame tuli team agi abantu baganya betaga agi akomewa babu mumukola mtia abantu betaga babu mukwana naye nga njagala kugamba tino chocolate cha manyo pozi njagala kujukiza tawela bila mukwana nabagame abantu nabaina editions go genda weta bomba kazi na mukwana nga biri munana sagala wela bile oyizo kubanga tawalaba ku time eri akaposta ako this time round go genda mukwana weta bya muzanyo buno boyagala kubira tozanyo buzanyo genda wetalemo oboya gala kubera nti oyingiza oba mwana wo oba muganda wo oba ani genda mukwano babere nti wetaka mukazanyo kanu bakuyingize obere team aromatic ozanyire mu aromatic Rovina kutumide kwa mukwano we bale nyoke kanya agambe kanyiza Saudi Arabia all people watch from Saudi Arabia bambi team Saudi Arabia mwe bale nyo team Uganda muli wa mikono oke kanyiza wa Kenya US wo oke kanyiza Gwandi County I'm watching all the way from Nairobi oba Kenya nja kuberanga nkutumira ko kisere kidako nabaga metoswa guno mukisa ngabiri munana genda ku Sarama Road ku hotel je baita Septemberz Gardens oberenti okola registration bakuwandise oberenti wetaba mpaka jokuranto olaga kitone kyo olaga kitone kyo mukwano enzo kubanga okitulide go try it out try your luck oberenti maybe bayinzo kuchuzinga oba kugambe kibulamo okirongosemo mubere ne ebiroto bya mubiguse this is 2024 the twitter kuberanti no tuduzavuziwa okitegera batugambe come as you are togera ne kitu kyona goyambala obere smart ogende no bwongo bubetaga just bwongo bwo nokubera ki nokubalaga choi nao okitegera teri mtu gamati no twesete kola protocol ne batu gamba you have to be above 18 years making sure that only above 18 years because ogenda kuzanya filimu okitegera so cheche wa mikono njagala kubaka video kana mukera bireko lwaki batenga agenze kuleve eno eyokubera nti ate anonya Philip gwaba akozesa already she has failed in the 3 or the 4 she has failed in Berinda ya musindike eri na Ghana Samantha ne bigana ne agi nayo byaganya kat this time round alikuwa ni ku Philip bwana mala Philip agenda kwa tano agenda kwata babu kenyeni oba wamanze nawe njagala kwa ka video kana mukera bwe kopozo bwe yagala kuzimba ita mkebiel construction company ogenda kwa sana kuzira msamsa mide satu biri mukanga satu satu msamnana abase cho zira msamsa mwenda msamsa satu msatu mulana biri why not